Obwakabaka bw'ettooloweewo. Obwakabaka bw'ettooloweewo. Tugenda mugenda gye. Abamu bayitawo wano Buziga, abamu bayitawo Munyonyo. Neno area twali giyise mugenda gye. Kulaakulana mugiraba. Katawuni ka mugenda gye ababeera emunyonyo oba abe munyonyo mukamanyi osi yaabwe osi ofiisi yeyaawo ate abamu bayitawo mawanga akati gw'omuntu omugamba bugambi naakusanga gwe ekitundu kyonna ky'omugamba naye ngaekituufu kyali badde nga bayitawo mugenda gye ke kakkirira ne kagenda ne kagwa ku kkubo lino lye ligenda ne ligwa ku munyonyo Munyonyo roundabout then abali b'ebyennyanja abagenda emulungo na wano eriya yammwe eno nti omuntu ava e Buziga akkirira bukkirizi wano n'agenda n'ali ekyennyanja kulaakulana developments muziraba ndowooza obusaayi bw'omupiira ndowooza buli vidiyo gye nkwata mbeeramu eyakola akasaayi k'omupiira somewhere kati n'ono yakakola wano akasaayi k'omupiira kaakaawo bino byamu nnyo ennyanja yiiyaawo mugirengera manye ebintu ebiseeza eno oli agenda nagamba Lake View nti eyina Lake View n'omugaba obadde ogenda kuvuba obadde ogenda kukola ki oba yafuna mangu byennyanja ne ŋŋamba omuntu yenna eyali badde ayagala okugula ploti gula plotting eri accessible naye zino simanyi Lakeview kale bwebeera Lakeview naye ngaeri accessible gakugamba kumpi ne main road kyalibadde nga kikola naye ekyokugamba Lakeview Lakeview oli aba akuseerera bwereere kati abantu bagenda commercial nti omuntu asooka n'amanya awantu awo bwenaateekawo ekintu kyange kigenda kubeera nga kikola lwe luguudo lwe Salama Road Salama Road tebannamukola nja kukwatayo vidiyo mbalage Salama Road ye Salama Road abali ku Salama Road Salama Road tebannamuyiwa naye bagamba bagenda kumukola naye nga tebannamukola round about ye Munyonyo yeeyo tugendagenda ku kyemulungu abali b'ebyennyanja emujja e Uganda mulya mulungu eno gye muli ebyennyanja so Lakeview eba ekuseeza bwereere atagenda atali muvubi nti oyagala kubeera kumpi na nnyanja oba ofaaki nayo funa ploti ploti kulayisi kino kyekyemulungu kigenda waliirwa ebyennyanja era mugenda kubeera nga mbalaba very soon mugenda kubeera nga mbalaba nga badduka okulaba oba ebyennyanja tubyetaaga oba nedda areas zino zikulaakulana ku speed y'amaanyi ka panorama kaakaawo Dongu Resort Beach na eri eyo wano muli w'ebyennyanja atandise okulaba area zaabwe wano wetuli bayitawo abantu bebagobako kusaidi eno wa maaso awo nnyanja waliwo abantu bebagobako kusaidi eno omulaba oyo ayimirizaawo wano oba otuuse mu byennyanja zone wano ekyennyanja kyonna kiri wano era singa saawa ebadde ya saawa singa ebadde ya kulya okuba kati saawa zino zetulimu saawa ssatu
n'ebyennyanja awo. Ebyennyanja awo, ennyanja ya Kabaka eri awo. Naye buli kyennyanja kyonna kiva awo. Z'emulungo wano tayimu bweba etuuse ey'okulya ssaawa musanvu n'ogenda waggulu wano wonna abeera wajjuddewo bantu ba byennyanja. Oyagala bakikuleetera mu mmotoka, oyagala oba ogenda wali gwe n'okyerondera. In most cases wetulira mu mmotoka nga bakuleetera weewo awo. Ekyennyanja ekiri fresh kiva Gaba wali bakikuteeramu awo, obeera oli kukiramu.